beat. Nkolanga kadama Ekinkoze sanga kadama kubanga nako okudaga kati bwe sikole nalyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kulanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba kati nno nga mukyali awo wabitwalira bukirwa nero bukirwa abindeetedde ng'ate mukambwe ennyajja amansukako n'obwaka kata nkuba empi ate nga lwaki takambuwala nga lwaki takambuwala ate oba mwabizunziza mpaka ne mutwalira mumubadde musuubira kukola ki annumbye n'ambuuza buli kimu ng'ayagala kumanya ebigambo Shadia bye yamugambye bituufu ng'ayagala kumanya gwe wajjako gye ndi ebya Ssemakula byonna abimbuuzizza nga gwe mulaba nkankanya abadde mutuufu okujja obikubuuza naawe wayitirira olugambo nga buli akakugwa mu matu n'osalawo kasaasaanye abadde mutuufu ne wembanze era mbikutuuzaamu ate munnange tomuvuma lugambo kuba ate gwe olumusinga kuba gwe yakugambako tewasirika wabitwalira bukirwa kati musooke muleke mwembi babiri nange ani lugambo mwawulyako nga nze ne mbagabako ti nno nina ekigambo kye nawudde bamu okujja ne mugamba singa temwabiŋŋamba mulowooza byanditambuddewa mwena mwava eri nga mujja mwasaamirira n'engambo zammwe mwali mwagala nze mbiteekewa byonna nga bizitowereddeko era nange naye nyina bisaasaanya madamu gundi bwe twabikugamba ne tugamba ogende ng'obisaasaanya kyennyini kye mwali muntuma kati nze mwali mwagala mbiteekewa ate n'ekirala mwandibadde munneebaza sinakindi kumpa birabo n'abataasiza mwena mubaddewo nga mukubagana oba bukirwa tugenda mugamba tutya oba tumutandikirewa namubagambidde ekyo nakyo ne kibavaako ne mukiwewuka mwandibadde munneebaza naye mwena mulwano munneesimbyemu mulinga abagamba nti oba ki tweyanzizza webale kulutambuza dolo walusaasaanyizza bulungi kuba buli kimu yakitegedde kati mbadde nkyabanyumiza ngajja abiŋŋambye byonna amazaawo abiŋŋambye nsose nenkwegaana nyabo nkweganye era nange ekyo nakitegedde ku busiru bw'oliko tusaba butenneegaana Shadia tonvuma sikuvumye kati era awo mba ngaakuwaanya kuba ledde era toli era nga wenkyogedde wekiri genda mu maaso Shadia nja bivaamu nedda yogera genda mu maaso olutuuse ne mukola mutya nga bukirwa nga nkwegaana nga nkaza akankana nti namukamba awanvu yakkirira ne maana ngamba wange kanzikirize nga nzikiriza amugamba byonna bituufu obadde onneegaanyi nze ajja atuukire mu nze awanvuire mu nze bwawanvuwa nawanvuwa nakutumayo oli muzibu nagambako nti genda oyimugambo mbadde gwe yabireeta olugambo lukola ebyo aye kati gwosana nakkuba mumpi alyosana wanvuira mugwe kuba ate abakujja mu nze amulinde mumulinde mu sizoni yammwe nti ndi mumpi ajje naye mmwe ng'ebyo bikyali awo mumaliriza bulungi obimugamba nga ŋŋamba ndagiira Semawaali nga mugamba nze simanyi nga ŋŋamba kati jangu tugende omperekere nange kyenkoze siganye nga tukwata kkubo nga tetugenda wa Sema wangi tutuuka ewa Sema nawerekedde ng'agenda mukambwe muzibu bwatuusa wali ng'atuula asala nako nga ŋŋamba bimugamba bimugamba ate olina kyotomanyi yaŋŋambyeko nga tugenda ntiriza bimugamba togenze nga yalina okwogera mbadde mmanyi nkigwa bisinga bukirwa buli kimu akimanya abantu babiri bamunnyonnyodde ne yasooseeyo nenzikaatiriza atuuse wali mukyala ŋŋamba bimugambe nange ndabye nga sirina kyakola nembimugambe ekijja kijje ne ŋŋamba Sema oyo mugambe nga bwe walya ssente ze Sema yeekazizza mukyala mulowooza siswaliddeeyo beegasse bantu babiri ne badda ku nzi Sema n'alyoka agamba tabiŋŋambangako n'alyoka agamba lwawo n'okundaba talina kyanjagaza anvumye n'ankola ati wabula ate yeebale kuvuma anvumye n'ankola ati nafundikira ngamba era sente za mukazi wa zirina nagamba sente azirina mbw azirina muvuddeyo azibawadde ate mwandigenza ovaayo nti sente zaziina mwandigenza ovaayo nga sente azimuwadde afundikidde agamba biri bye twawuliranga mu banka yekola mande ate nkya mande nabyo abizzeemu bukirwa tuvuddeyo wali nga bamukasizza nga takyampuliriza simanyi oba n'omukwano tukyalina nannange bukirwa amugambye nkyalwa mande
sente zagenda kuzimuwa ne balyoka batuddako mbunze naawe tubale twagala mukwano gwawe gusasike ati tugenda tubasa ate batulekemu banaye kye batakuvumye banaye batulekemu nsoko nyumiza nti watali goli wa lugambo nyumya olutuuse n'agamba otya nyumya agenda mu maaso mbuno ki ndi mumpi ndikabe ndikaddugavu nakona byonna abyogedde si kyekyo yogera agenda mu maaso tubireke ebyo ojja kunkyayira bwere sokolekengani ayogera bukirwa oba kano kabbaka akalina olulevu olinga olukoba oluleebetera ku ggaali ate nawe tovuma bba wa munno kati tulimbye kati nno lindako Nola Nola tewandiwolereza kuba ekijja gy'oli mukyala ono bukirwa muvumye bitono kati nvuma kinza nalya sente ze obeera otya mu nju nga byonna obimanyi n'ojja n'obigamba ffe ye n'otabimugamba gamba ono yennyini kola lindaku bw'aba gwe osobola bimugamba nze bye saagala kumanya kasasiro wamwe mpulira nnabikooye kati gwe tewali kirala kigenda kuvumya kuba temuba mumanya bukirwa twawukanye bubi nnyo kati ate nga sitaavumya shadi obumpi n'obuddugavu anvumye kyatakuvumye nga tekiriiyo naye shadi yalindaku gw'oli mweru Kase gye baleko kale naye gye baleko nga nsanyisa okulaba nange obbasanga Nola gyali Nola Nola taliiwo naye mbadde njagala Nola obadde oyagala Nola obadde omugamba kiwadda kimugambe kino kyetaaga nga nkigamba ye mwenni ate nno naawe ate nze ndi mwana muto kigambe nze nga lwaki tokigamba nze zino ensonga za kintu kikulu asooka ontunuulire ndi mwana muto no kale si kyentegeeza nti oba oli muto oba ki naye kale neetaaga zigabana na Nola kigambe nze Nola waanadda nja kimugamba ye nga tolabika taliiyo n'amulaba naye kinkoze bubi ye nga tolabika kuba bulungi era siri bulungi Nola mpozzi adde ayagala Nola gyali waŋŋambye Nola taliiyo Nola gyali era kamukuyitire mwana gwogamba otya ndi bulungi gw'oli otya kimaama Peter nazze dda wano ne baŋŋamba toliiyo dayira badde nzikiriddeko eyo emmanga oliiyo oli otya mwana gwe naye onyiridde mwana gwe va ku ebyo naye ninamu ebizibuzibu ewaka eyo ate bizibu ki Peter mulwadde kiki si kya Peter kuba ye Peter waali ajja kutereera Lubowa ate Lubowa yakoze ki Lubowa afuuse Lubowa afuuse Lubowa ate yakoze ki kuba mwidde kale byonna Lubowa gw'olaba ayagala abakazi wangi alina nga 5 ayagala kye bayita abakazi wangi naye wempulira nga mpulira neetamiddwa Lubowa mwana gwe tubeera ewaka eyo oyinza okugamba oba namanya atya nti Lubowa ayagala abakazi
lubowa nze kenyini nasooka nendiwulira mu ŋŋambo. Naye ate lindako abasajja bonna nsubira bwe bati abasajja nga benzi Maama Peter abasajja bwe batyo bonna. Ekyo eky'abakazi naawe tokitya nnyo. Mwana gwe kisusse. Lubowa ate ye yayitawo n'aligumi naye yayitawo kyokka ekisinga okunnuma. Wenna okuva we namanya nti alina abakazi kuba namwekwatira. Abadde yandeka ng'era tutuuka ne twebaka bulungi. Tankwatako ntunula eno naye atunula eri. Wangi? Mwatuuka ne kweyo standard? Nga buli omu atunula we? Maama Peter bagenda kutwalako omusajja. Batwale. Mwana gwe batwale. Naye essaawa zino Lubowa omanyi kyakola. Ayina engeri kale embeera ze yatandisewo yandaga tanjagala. Nga ne bwe njogera ki Lubowa anvuma mu saizi yange nga bondaba Lubowa anvuma n'anvuma amagumba agandiko n'anvuma buli kimu. Kanyabo bambi. Yandaga tanjagala ne mwesonyiwa atunula eri ntunula eri mu buli. Kati nga lwaki akuvuma nga bw'atyo ddala ddala. Naye essaawa zino. Coconuts on the beat. Nkolanga kadama. Ekinkozesanga kadama kubanga nako okudaga kati bwe sikole nalyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka madamu bosi emilimu wondetedde okikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasima kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji ekinkozesanga kadama kubanga nako okudaga bacunya kadama ne bavuma ne bakuba kadama musala baguma